mukama yebazibwe bantu bakatonda balungi mbabuuzako mwenna mu linnya lya mukama waffe yesu kristu n'okwebaza mukama waffe otusobozesa ogabanako emmere y'omwoyo ku ssaawa eno era nsaba ne mwoyo mutukuvu asobole otukulembera mu kugabana ekigambo kya katonda kino buli omu yenna aba akiwulidde asobole okubeera nga akiteeka mu mutima gwe ate n'akitambulirako ate kimujjukize nange kennyini kinzijukize okutambulira mu butuukirivu kubanga bayibuli etulaga mu Hebrews chapter 12 verse 14 awatali butuukirivu teri agenda kulaba bwakabaka bwa Katonda n'okutujjukiza okutambuliranga mu kwenenya n'okubuulira enjiri ey'okwenenya nga tujjukiza buli muntu naffe kennyini okwejjukiza nti twenenye twenenye kubanga obwakabaka bwa Katonda mazima ddala buli ku ffe ebiseera biweddeyo ennaku ziweddeyo ensi etuukidde ddala ku lugendo lwayo ku nkomerero y'olugendo lwayo mukama waffe agenda kudda mukama waffe agenda kudda yesu kristu agenda kudda ku kaseera bangi we batamusuubirira w'agenda okudda tutambulire mu kwenenya tubuulire enjiri ey'okwenenya ey'okutambulira mu butuukirivu oyo alina amatu awulire oyo agaana omusango guba gumaze otuggibwako omulimu tuba tugukoze ogw'okubuulira enjiri ey'obutuukirivu n'okwenenya kuba mukama waffe mazima ddala atuuse essaawa etuuse akaseera konna mukama waffe agenda kutuuka tutambulire mu butuukirivu n'okwenenya erina obubaka bwa leero nsuubira oba olyawo buyinza okubaako gwe buyambako omuntu ow'omunda ow'omwoyo okwongera okkula n'emmere eno ey'omwoyo gye tuweereza buli kaseera omuntu ono ow'omunda kubanga ago amaanyi katonda gatuwa ne mwoyo mutukuvu bikolagana n'oyo omuntu ow'omunda ow'omwoyo si guno omubiri gwe tulabako obubaka bwa leero mbuweereza oyo yenna abuulira enjiri oba asuubira okutandika okubuulira enjiri oba ekintu wekityo kubanga ffenna twayitibwa okubuulira amawulire amalungi eri abo ababula eri endiga za Katonda ffenna tulina okuyitibwa okugabana ekigambo kya Katonda emmere ya mwoyo era buli omu kinnoomu alina okuyitibwa okusinza mukama Katonda mu mwoyo ne mu mazima mukama Katonda waffe yesu kristu oyo yafa n'azuukira obubaka buno bukwata ku musumba omu omuto eyali agenda okutandika obuweereza era oluvannyuma nga ekkanisa emaze okuzimbibwa n'akwata olupapula n'atandika okukola entegeka ye nga bw'agenda okutambuzaamu emirimu gye egy'obuweereza n'amanya ajja kwetaaga dipatimenti ez'enjawulo nga kwaya ajja kwetaaga abakuba ebivuga ajja kwetaaga abanaamuyambako okukola kansoling ajja kwetaaga aba intaseesa ebintu eby'enjawulo byonna n'agulayo okusuuta ennungi essente zaaliwo n'agulayo ne ku mmotoka emmotoka gyalaba mutuufu nga esaanye omusumba era omwami ono nga tanatandika mirimu egyo gyakuweereza n'agendako ewa taata we ow'omwoyo kumwebuuzaako emirimu gino egy'obusumba ekugambe abeeko taata w'omwoyo abeeko byamuyigiriza okwongera okunyweza emirimu gino egy'obusumba egy'okubuulira enjiri kati bwe yagenda ewa taata we ow'omwoyo n'amugamba mukama wange taata wange ow'omwoyo nsaba ompabulemu era ompene ku magezi genda kutandika kubeera musumba bintu ki bye neetaaga ennyo okulowoozaako ennyo era n'okusimbako essira era taata w'omwoyo n'amugamba gwe ki ky'olina ku mutima gwo ky'osuubira ekikulu ku kiseera kino omwami n'agamba nsuubira genda kubuulira nnyo enjiri abantu bongere okudda eri Katonda era ngenda kubandabirira kwaya ne dipatimenti zonna ez'omukanisa okulaba nti bakolaganira wamu obutabaawo buvuyo obutabaawo kugamba bintu byonna ngenda kufuba okulaba nti abantu bayimbira ddala ne basinza era omusumba n'asirika n'anyenya omutwe omwami ono omusumba omuto n'atakitegeera n'amugamba yi taata wange ow'omwoyo
mu byenjogedde kuliko ekikyamu. Omusumba n'asirika n'amugamba, mwana wange, ekintu kino okuyitibwa kuno Mukama kwakuwadde okw'okusumba endiga, munnange nga bw'obiraba si webiri, nga bw'obirowooza si webiri, ensinga webiraba si webiri. Era omusumba n'amugamba, ffe abasumba b'olaba kye mutulowooleza si kye tuli, era bangi kye mulowooza ddala kye tuli, ate tuli kintu kirala nnyo, tuli kintu kirala nnyo, ate abasumba bonna tebafaanagana. Omusumba ono muto ng'awulira. Era omusumba taata w'omwoyo n'amugamba, mutabani, engeri gy'ozze okubuuza, nange ka mbeko ekibuuzo kye nkubuuza. Oyagala kubuulira mazima oba oyagala nkubuulira ebinaakusanyusa? Waliwo ebintu bibiri, londako. Nkubuulira ebinaakusanyusa n'oddamu amaanyi, n'oddayo ng'osiimye. Oba oyagala nkubuulire amazima nga siina kye mbikkiridde, siina kye nkwekeredde, amazima nga Katonda bw'ayagala ogamanye? Omusumba ono omuto n'agamba, taata wange ow'omwoyo, njagala ombuulire amazima ntegeere. Era taata ow'omwoyo n'amugamba, osazeewo bulungi, kati wuliriza. Ngenda kugamba amazima gennyini ku buweereza muno obw'obusumba bw'ozzeemu. Otegeere amazima, weesalirewo, okwate ekkubo ly'ogoberera nga weesaliddewo n'omutima gwo. Nze amazima ngenda gakubuulira. Era omusumba ono n'atandika bw'ati, n'amugamba, ekisookedde ddala olina okumanya ensonga enkulu ey'obuweereza. N'amugamba ensonga enkulu ddala ddala ey'obuweereza, kubeera nti obuulira abantu ekigambo kya Katonda ekiramu, ekigenda obayamba okugenda mu ggulu baleme genda mu geyeena. N'amugamba, ekyo kye kisingira ddala ddala obukulu. Olina okuwangula emyoyo ng'ogitwala ewa Yesu Kristo, giva ewa Setaani. Era omusumba ono omuto n'amugamba, musumba, ekyo ndaba ng'ekyangu. Musumba n'amugamba nti ebimu ku by'olina okulowoozaako kwe kusoomoozebwa kw'ojja okusanga n'omulabe oyo agenda okuteekawo obutego obw'enjawulo. Era omusumba n'amugamba, abantu abo b'olaba bajja mu kkanisa bagenda okusumba ba bika bya njawulo. Mulimu abato, mulimu abavubuka, mulimu abakadde ba njawulo, mulimu abafumbo, mulimu abatali bafumbo, abaana abato abasoma. N'amugamba, naye abantu bonna ab'enjawulo bonna balina okusoomoozebwa okw'enjawulo. Omulabe Setaani ateeseteese obutego obw'enjawulo okulumba abantu okusinziira ku biti bye bagwamu, oba mwana mutaasoma, oba mufumbo, oba bakadde, oba baweereza ba mukanisa. Musumba n'amugamba, omulabe alina obutego obw'enjawulo. Kaakati igwe bugenda kuba buvunaanyizibwa bwo mu mwoyo ng'omusumba okulaba nti otegulula obutego buno bwonna mu mwoyo ng'olwanyisa Setaani mu linnya lya Yesu Kristo. N'amugamba, ng'omusumba abalala we banafuwa, gw'olina okuyimirirawo n'obagaba banne, ekkubo lye tukwata lye lino, tusaba bwe tuti, tusiiba bwe tuti, tusinza bwe tuti. Era omusumba ono n'amugamba, mutabani, ekifaananyi ky'olina, oyagala okubeera omusumba, oyagala okuvuga emmotoka ennungi, oyagala okwambala essuuti, oyagala n'okuweebwa ekitiibwa, naye lowooza ku bino. Lowooza ku kusoomoozebwa okw'enjawulo obutego bw'alina. Omusumba n'amugamba, ekisooka, mu kkanisa ogenda kuba n'abantu abasinga bavubuka abakyasoma. N'amugamba, kati abaana abo abakyasoma omulabe alina obutego bungi bw'olina okutegeera, bw'olina obabuulira engeri gye balina obwewala obutego bw'omulabe. N'amugamba, ekisooka, abaana bano abasoma, omulabe Setaani asindika ba agenti be mu masomero, asindika ba agenti be ng'amaze obbatendeka. Kati ng'omulimu gwa ba agenti abo bwe bagenda mu ssomero, balina okulaba nti be batandikayo emize emikyamu, ng'abawala okwagalana n'abawala bannaabwe, abalenzi okwagalana n'abalenzi bannaabwe. N'amugamba, kati ba agenti ba Setaani bwe bagenda mu masomero gano be batandika emize egyo, era be bafuba okulaba nti emize egikula mu masomero ag'enjawulo. Era n'amugamba, kumpi buli ssomero lyonna erya primary n'erya secondary yonna ba agenti ba Setaani gye bali, nabo bajja ng'abaana abasoma, naye ne batandika emize egyo mu baana, ne bajiigiriza abaana, ne bajiigiriza abaana, ne bajiigiriza abaana. Omwana omuze gugenda omuyingira
yenga roza muze gwa kusaga ategeera luvannyuma nti ogwo muzimu gumulimu ogujja mu gwetaga deliverance yekenyini talina busobozi. Era omusumba n'amutegeeza nti abaana bangi omuze guno gwabatwala dda naye tebasobola kubuulirako wadde bazadde baabwe, ate ne bazadde baabwe tebabisuubira nti abaana balimu omuze guno sitaani yabayingira okutuuka awo. Era omusumba n'amugamba nti ate ebizibu bingi bafunira muze ogwo, abalenzi abo balwala balwala bati ogenda mu malwaliro okwogera ebibaluma okwogera ebitundu ebibaluma kati ne bamaliriza nga bali mu mbeera ey'obulumi ey'okubeerawo nga tebalina gwe babuulira byama byabwe. Era omusumba n'amugamba n'abaana abo abawala b'olaba gye bakoma ogenda mu muzogo ogwakwagala bannaabwe, sitaani atandika okubajjira mu birooto ate n'abagamba ebintu ebirala, batandika okuwulira amaloboozi ne baba n'ebyama eby'enjawulo. Sitaani n'abayigiriza okusaddaaka, sitaani n'abagaba bafune embuto baziggyemu ng'eyo saddaaka yaabwe esooka, afuna olubuto n'aluggyamu ng'eyo saddaaka omwana we gwaba asaddaase. Omusumba n'amugamba mutabani oyingira obuweereza buno, naye ebintu bino byetaaga obimanye biire ku mutima gwo kubanga bye bizibu ebigenda okuluma abantu bye batajja kukubuulira, naye ng'olina obisalira amagezi kubanga jjukira ogenda kuba okansolinga abantu. Ate mu kansoling abantu omu teboogera bizibu byabwe, teboogera nsibuko ya kizibu, naye Mukama awulusa akubikkulira. Era musumba n'ategeeza olina okwegendereza ebyo bonna butego bwa mulabe buli mu masomero. Abaana b'amasomero be basinga obungi mu makanisa naye ate beegomba nnyo, baagala ssente. Abasinga baakava mu ssomero bakatandika obulamu obuli ebweru w'essomero, ebirowoozo bye balina bya kwambala bulungi, kubeera na bintu biri ku mulembe, beegomba bayimbi. Oluusi abayimbi be beegomba bali mu bibiina bya sitaani ebikyamu ennyo, sitaani abakozesa kuleeta bantu balala mu bwakabaka bwa kizikiza. Musumba n'amugamba kati ng'omusumba ozze mu buweereza, ebintu bino biteeke ku mutima gwo kubanga omulabe wa sitaani ye ali mu kulaba nti asaanyawo omugigi omuto. Bagenda okutuuka mu kanisa y'okutuula obasabise nga okyagala Katonda kyavaamu nga mulimu dimoni ndala nnyo, ng'ate z'abayingira nabo tebakitegeera, bagenda okubanga bakitegeera nga sitaani yabawamba dda. Era omusumba n'amugamba nti abaana bano abalala bato abali mu masomero balina n'obuzibu bw'ebiragalalagala, era ba agenti ba sitaani be bajja mu masomero ne babayigiriza okunywa ebiragalalagala ng'ebyokusaaga. Omwana n'atandikanga kutesitinga kuwulira ebiragalagala webifaanana oba testi yaabyo, n'amaliriza ng'omwana bimukutta ali addicted abyetaaga buli kiseera, ate bya ssente nnyingi talina ssente, n'atandika okupeeka bazadde be ssente, n'atandika okubba ebintu abitunde, n'atandika okunoonya ssente mu makubo gonna, bw'aba mulenzi n'atandika okutwala ebintu abitunde, bw'aba muwala n'atandika okukola emirimu egitali mituufu okufuna ssente, nga yeemanyiza ebiragalalagala guyinza n'okuba obubeezi omwenge ng'omwana yamunyira omwenge ogw'ebbeeyi, bw'atagunywa awulira mulwadde, bw'atafuna bagumugulira okunoonya ssente agugule, n'ebiragalala bingi. Era omusumba n'ategeeza omwana ono nti ate ebiragala ebyo gye bakuuma binywa bibatabulira ddala obwongo, kuba ebiragala biggulawo oluggi lw'obwongo omulabe sitaani n'ayingira. Ebiragala ebyo bigenda mu mwongo gw'omuntu bigoba mu mwoyo mutukuvu, kati sitaani n'ayingizaamu dimoni, ng'omuntu asobola okukola ekintu kyonna nga ali wansi w'amaanyi g'ebiragala ebyo byabanywedde ebiragalalagala. Era n'amugaba abaana gye bakuma okukozesa ebiragala ebyo batandika okuwulira amaanyi ag'enjawulo, batandika okwambala engeri ez'enjawulo nga maloboozi ago agabalimu ge gabatuma. Era omusumba n'amugamba abaana abo bangi bambi abasoma, abasinga obungi balina ebintu bingi ebibakwataganye ne sitaani, ebintu bingi bye batajja kubuulirako muntu yenna nga byama byabwe. Abalala bagenda mu bibiina ebibasuubiza okuba obugagga ne bamaliriza nga beetadde mu buzibu obutagambika ne bamaliriza nga bangi bafiiriddwa obulamu bwabwe. Abasinga lwe bazuulira nti ekintu kye balimu kikyamu, bwe baagala okuvaayo nga tesitaani abatta kuba baabaamuwa obuyinza ku bulamu bwabwe. Era omusumba n'ategeeza omwana ono omuto yali agala okuwulira enjiri, bino byonna olina obiteeka ku mutima gwo, bye bizibu ebiruma abantu, bye bizibu by'olina okusabira, gy'emizimu gy'olina okugoba. Era omusumba n'amugamba nti n'ekirala ky'olina okumanya nti obusumba buno buzzeemu
olina okubanga owulira eddoboozi ya Katonda, olina okubanga olina enkolagana ne Katonda. Kuba onaaba tolina nkolagana na Katonda, kijja kuba kyangu omuntu okujja n'akubuzaabuza n'akuzza ku kkubo eddala. Era omusumba n'abuuza omwami ono omuto yali azze okubuulira, n'amugamba kati, "Woba otandise okubuulira ng'olina n'omusumba ng'omu babiri oba basatu be weegomba okufaanana, watya abasumba abo bennyini be weegomba, olunaku lwe lukya ne bakuyita ne bagamba kati, munnaaye, okufuna amaanyi olina okukola kino, olina okukola kiri, olina okukola kiri." Naye ng'ebintu ebyo bagamba, naawe mutima gw'olabirawo nti bintu bya sitaani. Omusumba n'amugamba, "Onaakola otya nga be bantu be weegomba, be betutu mu makanisa, ogenda kukola otya mwana wange?" Awo yamugambira, "Olina okuba ng'olina enkolagana ne Katonda, gwe nga kinnoomu, osobole okwawula ekituufu n'ekikyamu. Kuba oba tolina nkolagana na Katonda, ojja kugoberera omuntu, omalirize ng'osinza Katonda gw'otamanyi, omalirize nga weegomba bantu nga teweegomba Yesu Kristo." Namugamba kakati, "Olina okugezesa emyoyo gyonna, oliko abenga alina ettutumu litya, gezesa emyoyo. Mwoyo Mutukuvu aba ali mu ggwe, saba Mukama Katonda akubuulire." Tolaba bantu bangi kugoberera muntu n'ogamba kati ono aliko Katonda? Nedda, bw'oba n'enkolagana na Yesu Kristo, mubuuze, mugeye Mukama nnyanjulire omuntu ono. Ekyo kye kigenda okuyamba, weesige Mukama Katonda yekka. Gezesa buli mwoyo. Obanga owulira tonnatuuka kubuulira, sooka okiweemu obudde, gwe kennyini sooka onoonye Katonda omuzuule. Kubanga kya bulabe singa ojja ne weŋŋanga ng'okola deliverance nga towulira ddoboozi lya Katonda, ojja kuba weetadde ku kintu ate kiyinza okukuteeka mu bintu ate ebitali birungi. Namugamba gwe kennyini olina okuba ng'ojjuziddwa Katonda. Nga n'obeera mu bantu kumi abasinga ettutumu b'omanyi, singa olunaku lukya ne bagamba tulina kukola kintu kino naye ng'olaba kikyamu, bw'onaaba ne Katonda wange eddoboozi lye oliwulira, ojja kuba mugumu kubanga Katonda omuwulira. Era kyagamba gwe kyokola. Era omusumba n'agamba omwami ono omuto, n'amugamba, "Ekigendererwa kyo olina okwegendereza okwagala kwa ssente. Omulabe aleeta nnyo ekizibu ekyo mbabuulira enjiri, babeere nga baagala ssente, baagala ttutumu, baagala maanyi, akwate ku bantu bagwe, akole kino, abantu balabe ekyo bakube enduulu. Omulabe ye sitaani atandika kukuŋŋaanya myoyo gumu ku gumu, ng'abantu be bamu be batuula ne balaba ebyamagero, be bamu bambi, ate sitaani bajja n'abonyaabonya mu birooto, n'abakussa ebintu ebitali bituufu mu birooto, abantu n'abatwala mu meeting mu nkuŋŋaana ez'enjawulo ne boogera ebintu ebitali bituufu, nga buli kimu kibeera mu birooto. Enkolagana zonna, meeting, obubaka bonna babufunira mu birooto okuva ewa sitaani. Naye ng'ate wano mazima be batuula ne balaba ebyamagero ne bakuba mu ngalo." Bino byonna omusumba ng'abuulira omusumba ono omuto ategeere okusoomoozebwa okuli mu ekyo ky'alabira ebweru ky'atannaba kuyingira munda kutegeera kituufu kigenda mu maaso. Era bw'atyo n'amugamba, "Jjukira ekyawandiikibwa mu Matayo 23 okuva ku lunyiri olw'okutaano okutuuka ku lw'omusanvu. Mukama waffe Yesu Kristo yennyini ayogera, agamba nti wajja kuba ababuulizi abajja okujja nga ba baagala ttutumu, kutuula mu bifo bya maaso kumanyika, naye ng'okusomesa kwabwe kwa bulimba, nga beerimbisemu bwerimbisemu ekyo. Ate n'ekirala, abamu tebajja lwa nsonga eyo ya kuweereza sitaani, wabula bajja nga bali ku mulamwa mutuufu gwa kuweereza Katonda. Naye sitaani n'ajja abayita mu mpola mpola mu bantu bennyini basumba, sitaani n'abawangula. Kati sitaani wamala omuwangula, omuntu oyo tamujja mu buweereza, amusindika mu buweereza ku kifo ekyo kyennyini w'abadde aweereza. Wabula ate kati sitaani n'amukosanga ekkubo okuleeta abantu abalamu bwakabaka bwa sitaani. Bino byonna omusumba abuulira omusumba ono omuto agenda okutandika obuweereza, bino bibeere ku mutima gwe, abeeremu n'okwekengera, atandike okumanya nti bw'aba talina ddoboozi lya Mwoyo Mutukuvu nga tawulira Katonda, ogwo si gwe mulimu gw'okera n'ogamba ngenda kukola mulimu guno. Kubanga okusoomoozebwa okusangibwamu ate sikyuke kukooba osuubira. Era omusumba n'amugamba, "Bw'onaazuula amazima n'otambulira ku mazima, olunaku ne lukya abantu ne bakwesamba, ogenda ne batandika okukusosola, ogenda kukola otya ng'abantu be bettutumu be bakkirizaamu ennyo, naye ne batandika okukwesosa kugamba okudde ebbali ne bagamba ebintu byogera bya bulimba, ogenda kukola otya?" Era omusumba n'agamba omwana ono,
ekikulu olina okuba ng'owulira Yesu Kristo, ng'owulira oddoboozi lya Mwoyo Mutukuvu, omanya ensi yonna ne bw'ekwegaana, gwe gw'osinze omumanyi, kubanga oyogera naye, ayogera naawe, omanye eddoboozi lye, olyawula mu balala. Era omusumba n'amugamba, ekisinga obukulu, gwe kennyini weetaaga enkolagana ne Yesu Kristo. Igwe kennyini ogyetaaga. Era n'amugamba nga tonnafuna nkolagana na musumba oli, n'oli, abettutumu be weegomba, sooka ofune enkolagana ne Yesu Kristo. Kuba oyinza okuba bali be weegomba, nga kino ky'olaba ebweru ate munda si kye bali. Nga kungulu olaba gold n'obulungi bw'ekkanisa, naye ng'ate munda waliyo kirala, ate nga tujjukire ffe tuli bantu wa mwoyo ne Katonda mwoyo. Era n'abo abamusinza bayagala, ayagala bamusinza mu mwoyo ne mu mazima. Ebino byonna omwami ono omuto omusumba ng'abiwulira. Era omusumba n'amugamba, abaana abo abato b'osinga okugenda okubeera mu kkanisa y'abasoma, olina okumanya abasinga beegomba abayimbi, naye abayimbi bambi bali mu bibiina bingi ebikyamu, nga naye nabo baagendayo lwa ssente bambi, ng'amazima bagamanyi ne batya okuvaayo, kubanga omulabe Sitaani yabatiisatiisa dda nti lw'ogezaako okuvaayo agenda kutta, ate nga balina n'ebyokulabirako bannaabwe bangi abagezaawo okuvaayo okwasa ebyama, Sitaani n'abatta. Era omusumba n'amugamba, bangi kababe ababuulira, kababe abasinza n'okutendereza Mukama nga batandika nga batendereza Mukama. Bangi Sitaani yamaliriza n'abawamba n'abazza ku sayidi ye, ne bamaliriza nga ennyimba si za kutendereza, wabula ne batandika okuyimba ennyimba z'ensi, ne baviira ddala ku mulamwa gwa Katonda. Ekkanisa aye ne bagifuula obufuzi nga adresi, oba n'okubeerawo n'ettutumu lyabwe, ate ne bakolerawo ebirala, naye nga beerimbise mu kkanisa. Era omusumba n'amugamba, muganda wange, olina okuba ng'owulira eddoboozi lya Katonda. Olina okuba ng'owulira eddoboozi lya Katonda. Era omusumba n'amugamba, naye kennyini akubuulira, singa olunaku lukya Sitaani n'annyingiramu ne nkubuza ne nkubuulira ekitali kituufu, olikyawula, oba ojja kukkiriza nti nze bye mugamba bye bituufu. Era kwe kumugamba nti olina okuba ng'owulira eddoboozi lya Mukama Katonda, eryo erigenda okukulaga ekituufu n'ekyamu. Olina okugezesa buli mwoyo, olina okugezesa emyoyo gyonna. Era omusumba n'amugamba, jjukira ekyawandiikibwa mu 1 Timothy chapter 4 verse 1, verse 2 ne verse 6. Genda osomewo, ojja kulaba Yesu Kristo alina obubaka bwe yatuwa obulungi obukwatagana obuweereza. Era omusumba n'amutegeeza nti, musumba omuto, kino kimanye, Katonda waffe mwoyo, era anoonya abamusinza mu mwoyo ne mu mazima. Era omusumba n'amutegeeza nti akaseera kano Mukama Katonda ali mu kweyimusiza ejje eri abo abagenda omusinza mu mwoyo ne mu mazima. Bagenda kuba batonotono nga si bangi, naye bajja kusobola okuyimirira makkati g'okusomoozebwa okw'abangi, ate anaabatono bawangule abangi olw'amaanyi ga Mwoyo Mutukuvu n'ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo. Era omusumba n'amugamba, bw'onaaba osinza Katonda mu mwoyo ne mu mazima, oli kabaka mu bwakabaka bwa Katonda. Yesu Kristo ye kabaka wa bakabaka, ate naawe oba kabaka. Era n'amugamba, mu kamwa ka kabaka muvaamu ekigambo eky'obuyinza, obuyinza okuwonya, obuyinza okusumulula, obuyinza okusiba n'obuyinza okutta. Era n'amugamba, igwe oba mpologoma, nga Mukama waffe Yesu Kristo wali empologoma ya Yuda, naawe oba mpologoma. Era n'amutegeeza nti Mukama waffe Yesu Kristo bwe yali ava kuno ku nsi, yagenda ng'akaliga ka Katonda. Naye n'amugamba Yesu Kristo Mukama waffe okukomawo, agenda kujja ng'empologoma eya Yuda. Agenda kujja ng'azze n'ekibonerezo, azze n'ekibonerezo, luli yajja ng'akaliga, naye agenda kujja ng'empologoma. Era n'amutegeeza nti, musumba omuto, kimanye nti Mukama waffe Katonda, bangi bamanyi nti Katonda alina ekisa, Katonda alina okwagala, naye ekiseera kituuse abantu bagenda kulaba oludda olulala olwa Katonda lubadde tamanyi. Katonda abonereza, Katonda abonereza, Katonda abonereza, nga olawe yabonereza mu biseera bya Nuuwa. Katonda yabonereza, namugana Katonda abonereza mu biseera bya Looti, Katonda yabonereza, namugana ne Katonda abonereza. Kino kye kiseera abantu bagenda okulaba ku kibonerezo kya Katonda, waba tewali kwenenya, ekibonerezo kijja.
Era omusumbono n'amutegeeza nti Mukama waffe Yesu Kristo ayagala abantu bonna ku nsi babe n'emirembe era babeere n'obulamu obw'essanyu wano ku nsi. Naye omulabe Sitaani y'abalaga ebintu ebifaanana n'essanyu, kati bwe bamala omusemberera ate n'abawa okubonaabona ng'ate tebakyadda mabega. Era omusumba n'amugamba abo bonna abeewandiisa ewa Sitaani oba bayimbi oba bannabyabufuzi oba baweereza nga bali mu kkanisa beerimbiseemu, abo bonna Sitaani yategeka dda olunaku lwe baliva mu nsi buli omu, ng'era ye olukola endagaano naye ey'omusaayi n'owaayo ne ssaddaaka. Sitaani lwakola entegeka lwali kujja ku nsi n'akutta, era waalaba ye abeera asoma ebirowoozo byabwe, waalaba ogezaako okutandika okulabuka ajjirawo n'akutta, era bonna abakirimu bakimanyi kuba Yesu Kristu yekka yagenda okubeera olubeerera emirembe n'emirembe. Naye Sitaani Lusifa n'abo bonna abamugoberera abeerimbise mu bintu ebirala eby'enjawulo bagenda kusuulibwa mu nnyanja ey'omuliro, ate nga ne wano ku nsi tebalina mirembe kuba Yesu Kristu yekka ye yatuwa emirembe, emirembe egigisinga ensi bw'egigaba, emirembe gy'ensi gye gino ekuwa kungulu nga ky'olabika kirala, kungulu ng'olabika emirembe, olabika essanyu, naye nga mutima gw'olina amaziga olina okukaaba. Bwe weebaka mu birooto ofuna ebirooto bya ntiisa, mu birooto otambula n'ogenda mu bifo eby'enjawulo mu nsi ey'enjawulo n'osisinkana Sitaani n'akuwa obubaka obw'enjawulo n'obeera mu kutya, mu kutya ye kennyini Sitaani akutiisa kuba aba agenda kukutta w'olemererwa. Bino byonna omusumba n'abigamba n'amugamba nti, musumba omuto, nkubuulira ebintu bino byonna olw'ensonga wagambye oyagala kumanya mazima, songa n'alibadde mbikkirirako ne gamba abantu genda obagambe guno mwaka gwabwe, guno omwezi gwabwe, bakitoole tebagenda kubonaabona. N'amugamba nedda, weewaawo nga bakitoola naye Sitaani ali mu kutwala emyoyo, atta abantu mu bubenje, abantu embuto zivaamu obufumbo bufa, abaana basigala bamulekwa, abaana abato abali ku masomero balina ebizibu ebitagambika ebimanyiga emitima, abantu bajjamu embuto enkya n'eggulo tebabuulirako muntu, bafa nga bajjamu embuto, abaana abato baakozesebwa basajja bannaabwe, bali mu bulumi obw'ekitalo tebayinza kubuulirako muntu, babigendamu ng'ebyokusaaga kati bali mu bulumi obw'ekitalo, bali mu nnaku mitima gyabwe, ennaku gye batamanyi oba egenda kukoma. Abatandika ebiragalalagala ng'ebyokusaaga ne batandika okukozesa ebiragalalagala kati bali mu bulumi obw'enjawulo, tebalina muntu gwe bayinza kubuulirako nnaku yaabwe, ne bazadde baabwe tebayinza babuulira kuba tebakisuubira. Era omusumba n'ategeeza omwami ono, omusumba omuto, nti bino ebimu bye nkubuulira ge mazima agagenda mu maaso mu mitima gy'abantu, bwe bulumi n'amaziga agali mu mitima gy'abantu emabega w'ebyo ebisenge n'enzigi enzigale gy'otalaba. Namugamba, mwana wange, teweegomba ssente, teweegomba ebintu ebirungi, kuba bw'obiraba siwe biri. Mu kwegomba ebirungi, omulabe Sitaani awangudde abantu bangi nga baagala mmotoka, baagala tutumu, baagala kumanyika. Ne Sitaani waamala obasembeza ate n'abawa amaziga, n'abawa ennaku etagenda kukoma, n'abawa okubonaabona mu mutima, ne babulwa otulo, ne babulwa emirembe ku nsi, ne babulwa essanyu, naye nga kungulu abantu balaba essanyu, abantu balaba ekintu ekifaananyiriza essanyu. Bino byonna omusumba ebiwulira omwana ono muto aze mu buweereza ali mumusibirira ntanda ebintu ebirina okubeera ku mutima gwe. Era omusumba n'amugamba, abantu bangi bagenda kukulumba obuweereza bwe bunaaba nga bwa mwoyo ne mazima, abantu bangi bagenda kukulumba, naye jjukira ekisa kya Mukama kiri ku ggwe bw'onaaba osinza Katonda mwoyo ne mazima, era bw'onoonya Katonda ojja mmusanga. Era n'asembayo ng'amugamba, yambako abo bonna abato ebirabo ebibalimu bisobole okweyoleka, bangi abali mu buweereza abo Mukama akuweereza buli kimu, buli kintu ky'oyagala Mukama agenda kikuteekera kumpi, naye ng'olina okuba ng'olina omutima ogwagaliza ebirabo by'abalala okukula, ebyo ebirabo bino bifukirira bikule, ojja kuba onoonya intercessor Mukama ajja muleeta amuteekaawo kumpi. Naye onaaba toyagaliza kirabo kya mulala kukula tojja kiraba, naye nga ajja kuba akuli kumpi, buli kintu ky'owetaaga Mukama akitadde kumpi, naye gy'okoma okunoonya Mukama ng'akikwoleka ng'ogamba bulijjo kiri kumpi weekiki, bulijjo nnoonya omute asinza ng'ali wano, anaatendereza ng'ali wano, anaakulira abavubuka ng'ali wano, anaabeera intercessor ng'ali wano,
anakansolinga abantu nga ndi kumpi buli kimu Mukama akikusembereza kumpi naye bw'onoonya Katonda mu mwoyo ne mazima atandika okweyoleka atandika obbikulaga nti ono namukuteera wano ono namukuteera wano kino ky'onoonyera okinoonyeza wala n'ekiri wano kumpi nakikuleetera bino bino omusumba n'abimugamba buli kimu Katonda kiweetaaga akikuteera kumpi naye olina okunoonya Katonda mu mazima ne mu mwoyo ekyo kyennyini ekyogerwako mu Yokaana chapter y'okuna verse 20 ne 24 Mukama Katonda mwoyo abo abamunoonya bamunoonya mu mwoyo ne mazima era n'amugamba eno ensi gy'olaba buli muntu gw'olaba k'obenga wamulaba ejjo n'omulaba ne leero olina okugezesa emyoyo tambula ng'oli muntu wa mwoyo tewesiga muntu yenna abantu omubiri ky'olaba omuntu si kyali omuntu mwoyo omuntu yennyini gwe mwoyo gezesa emyoyo tambula na mwoyo mutukuvu saawa yonna gezesa buli mwoyo gezesa buli mwoyo omuntu oyogera naye leero enkya n'ayingiramu ekintu ekirala ate yennyini sitaani n'ayagala omukosatu okuteeka mu kintu ekikyamu olina okugezesa buli mwoyo galawo amakubo sitaani mwayita tambulira mu butuukirivu n'okwenenya manya Katonda ogwe nga kinnoomu munoonyi ojja muzuula era omusumba n'amugamba ekimu ku bintu ebikulu ebigenda okuyamba kuuma ebirowoozo byo omutima gw'omulaba obutaleeta mu birowoozo bikyamu beera ng'osaba mu mutima gwo ng'ogamba Mukama nzijjamu by'otayagala onteekemu omwoyo gwo okwagala ku n'obulamu bwo kyemanyizo kisaba kyemaze ekyo ekigenda okukusembeza kumpi ne Mukama otandika okuwulira amaloboozi munda mu ggwe aga maloboozi ng'aba agenti ba sitaani ge bawulira okuva ewa sitaani nga babuulira ekyokukola wanaawe ogenda naawe osobola okugawulira okuva ewa Mukama waffe Yesu Kristo w'omala omwewa era omusumba n'amugamba awo b'olaba abaweereza sitaani batwala obudde ne banoonya sitaani ne balaamiriza ne bakola saddaaka ne beewaayo ne bakola endagaano naye kibatwalira na myaka bangi okutuuka ku ekyo namuga kati naffe ewa Katonda weewe y'omunoonyi tambulira mutuukirivu n'okwenenya akwetaagisa okusiiba siiba manya essaawa z'olina okusaba abakubuulira emmere y'omwoyo ekigambo ekiramu bw'oba otambula nabo bw'oba weewa ojja kumanya Katonda ng'oli ayagala okumanya sitaani w'anoonya abamanyi sitaani n'abatambulira yonna gye bali naawe noonya Katonda ojja muzuula Katonda wa ddala Katonda ayogera musinze mwoyo ne mazima Katonda ayagala omumanye Katonda ayagala okukolagana naawe ekiseera kiweddeyo Mukama agenda kudda Yesu Kristu agenda kudda bulira enjiri ey'okwenenya n'okutambulira mu butuukirivu okwenenya okwenenya ekiseera kiweddeyo oyenna eyenenya Mukama amusonyiwa oyenna eyenenya Mukama amusonyiwa ekirala kye yasembayo nakyo n'amugamba mu byonna by'okola weetegekere okusinkana Mukama waffe Yesu Kristu teri kintu kijja kujja kiggweko obugwi bagamba ate kati kino kibaddewo olina okumanya olunaku lwonna ogenda kuyimira mu maaso ga Katonda naye totya ekisa kya Katonda kiri naawe abangi kabeegaane Katonda gweyimirira wamu naye olifuna essanyu olunaku olwo beesiimye abo abatambulira mu butuukirivu mazima be bagenda okulaba Katonda bangi bayitibwa naye batono abalondebwa ekkubo erigenda mu ggulu lifunda abalizuula batono ayine kubalizuula abaligoberera batono kati okubanga muli batono ekyo si kikulu leka abangi bagende nga banoonya ebyamagero n'abo abettutumu gwe nywera kusinza Katonda mwoyo ne mazima okutambulira mu tukirivu okwenenya okwanika ebintu bya sitaani eby'omukizikiza ensi ebimanye okwanika ebintu bya sitaani eby'omukizikiza ensi ebimanye Mukama bakuume mubeere bulungi tutambulire mu tukirivu n'okwenenya buli omu ogenda kusinkana Mukama Katonda wo buli omu ojja kuyimirira mu maaso ga Katonda buli omu appointment ya jina ate ng'ekyo kijja ggwa bugwi kijja ggwa bugwi buli omu ajja kuyimirira mu maaso ga Katonda abalina amatu bawulire abalina amatu bawulire buno bakosola obuweerezako omuntu omulala naye bwe bumukwatako n'akyuka nadda eri Katonda naawe Katonda akikubalirako Katonda akikubalirako era olunaku olwo alikulaga nti naawe wakola omulimu gw'obuweereza tuyambagane tusobole okugenda mu ggulu tuleme okugoberera sitaani n'obutego bwe bwonna tuleme okugoberera sitaani n'obutego bwe bwonna buli kintu kyonna ky'olaba ku nsi kuno TV, radio, sitaani aleeteramu ebintu by'oboogera nga bikutwala mu geyeena
twewe tuwenye obudde Bible zaffe tuuze ekigambo kya Katonda tusome ekigambo kya Katonda keebere essimu ng'olaba ebintu by'osinga okube ojiwanye obudde n'okusinga Bible yo tandika okuwa ebintu bya Katonda okusinga ebintu ebirala byonna bw'obanga oli ku Facebook naye ng'okusinga olaba ekujja Katonda ate waakiri oba ku Facebook ensika ekuyita omuntu atategeera naye nga ne Facebook osobola okukolerako ebya Katonda osobola okuweereza abantu obubaka n'obabulira ku bya Katonda kati kiri eri ggwe n'olaba Facebook ekuzza Katonda oba ekujja Katonda obubaka bw'ogaba mu WhatsApp bukujja Katonda oba bukuzza Katonda ebintu by'ogera bikuzza Katonda oba bikuggyawo ebintu firimu z'olaba emizannyo gy'olaba gikujja Katonda oba gikuleeta eri Katonda okusalawo kukwo okulondawo ogenda mu ggulu oba mu muliro ogutazikira buli muntu omulamu ku nsi ayina akakisa Mukama bakuume.